Essula ya 23. Omugugwa Ttuulo. Muwowoggane Mmwe ebyombo eby'ettalusiisi, kubanga kizisse obutabaamu nnyumba newaakubadde okuyingiramu. bakibikkuliddwa okuva mu nsi ya Kittimu. Musirike mmwe abatuula ku kizinga, ggwe abasuubuzi ab'e Zidoni abawunguka ennyanja gwe bajjuza. Era ku mazzi amangi ensigo za Sikoli, ebikungulwa bya Kiyira, bye byali amagoba ge, era oyo ye yali akatale k'amawanga. Kwatibwa ensonyi ggwe Zidoni, kubanga ennyanja eyogedde, ekigo ekyennyanja nti, sinnalumwa kuzaala, so sinnazaala, so sinnayonsa balenzi, so sinnalera bawala. Ebigambo bwe birituuka e Misiri, balina kuwalira nnyo ebigambo eby'ettuulo. Muwunguke mugende e Talusiisi, muwoggane mmwe abatuula ku kizinga. Kino kye kibuga kyammwe eky'essanyu ekimaze emyaka emingi, era ebigere byakyo ebyakitwalanga mu bitundu ebyewala olw'obubudamo. Ani ateesezza kino ku Ttuulo, ekibuga ekitikkira engule, abasuubuzi baamu balangira, abatunzi baamu be b'ekitiibwa mu nsi? Mukama ow'Eggye yakiteesezza okuvumisa amalala ag'ekitiibwa kyonna, okunyoomesa ab'ekitiibwa bonna ab'omu nsi. Yita mu nsi yo nga Kiyira, gwe muwala wa Talusiisi, tewakyali lukoba olukusiba. Agolodde omukono gwe ku nnyanja, anywezezza obwakabaka. Mukama alagidde eby'e Kanani okuzikiriza ebigo byamu. N'ayogera nti, tokyeyongera kusanyuka ggwe muwala wa Zidoni ajoogebwa. Golokoka owunguke ogende e Kittimu, era n'eyo toliba na kuwummula. Laba, ensi ey'Abakaludaaya, eggwanga lino terikyaliwo. Omwasuli agifuddeyo ensolo ez'omu ddungu. Baazimba ebigo byabwe, baasuula amayumba gaamu, yabizikiriza. Muwoggane mmwe ebyombo eby'ettalusiisi, kubanga ekigo kyammwe kizisse. Awo olulituuka ku lunaku luli, Ttuulo kiriryerabirirwa emyaka 7 ng'ennaku za kabaka omu bwe ziriba. Emyaka 7 nga giweddeko, ebiriba ku Ttuulo biriba ng'ebiri mu luyimba olw'omwenzi. Ddira ennanga otambuletambule mu kibuga, ggwe omwenzi eyeerabirwa. Kuba bulungi ennanga, oyimbe ennyimba nnyingi, olyoke ojjukirwe. Awo olulituuka emyaka 7 nga giweddeko, Mukama alijjira Ttuulo, naye aliddira empeera ye, era aliyenda n'obwakabaka bwonna obw'ensi obusaasaanidde wonna. N'ebibi eby'obuguzi n'empeera ye biriba bitukuvu eri Mukama. Tebiriterekebwa so tebiriwanikibwa. Kubanga ebibi eby'obuguzi biriba by'abo abatuula mu maaso ga Mukama, okulya ng'okukkuta n'okuba ebya